Bamakanika mkataleke wa Kiseka basamaliride road mayor yasiro kwagwa batwalide motoka ye eyobukadde 3 Bagyekebezze yamwiriddwa mu director wa Kampala Jennifer Msise Makula olunaku lweggulo. Kino kidide road mayor okwekengera emmotoka ye ey'ekika kya Discovery 4 gyagamba nti yandibanga yateereddwamu ebyuma ebyobulabe ebiyinza okosa obulamu bwe, bw'atyo n'asalawo okusooka okugitwala ewa makanika we gwe yeesiga akolere wa Kiseka amusalirewo bene mukolero oba nedda. Nawulidde nti simanya mulimu obuuma obuliziganya na poliisi, obuliziganya ne intelligence. Sinnagyetegereza bulungi era sokyovola sinnaba kugituulamu. Mchamala okujetegereza ebijikwatako byonna njagala ewo makanika ajetegereze. Discovery 4 olutusiddwe wa Kiseka bamakanika ne bajetoloola era kafulugwe bagiretedde n'atandika okujekebejja nga kitwalidde ddala ebbanga eriwera nga bamakanika beetalanga nnamutala omunyage kente. Abamu bagikoneddemu olw'endabika yaayo era nga bakira Bagyekebezze emipiira ne munda, kyokka abalala ne bagizalawa ng'enjogera y'ennaku zino bw'egamba nga batuuse n'okugivuma ebintu nti era tejyamu bukadde 3 bwe baagiguze era nga bakira bino babyogerayo bagikoonako mu ngeri ey'okugereegerera. Wadenga abewa Kiseka emmotoka eno ey'ekika kya Discovery 4 GS bagizalaye ebijikwatako bye bino wammanga. Amafuta enywa ga dizero yingini yayo ya horse power 225 era ya tabo yasobola okutuuza abantu 7. Emito gyayo gyonna giyina ebisawo oba ziyite airbags ebisobola okuyamba abagituddemu singa efuna akabenje era ng'emito gyayo ssaako ne bbaati byakolebwa nga birina kuba bigonvu. Lwokubaago nga tannagenda wa Kiseka, poliisi esoose kumusalako ng'emugaana okugenda okulambula oluguudo ssaako n'emyala mu ggombolola y'e Kawempe. Oluvannyuma agenze ku City Hall emmotoka ye gyemutwaliddwa n'agirinnya nga ali ne bannabyabufuzi abamu ku bakansala b'e Kawempe bakukulumidde poliisi okulemesa Road Mayor okugenda mu kitundu kyabwe okulambula emyala n'oluguudo. Nti mu butuufu yo poliisi yeetaaga kuggulwako musango. Tosobola kutandika kubeera ng'oli musibe mu nsi yo, okitegeera? Ng'oli musibe mu nsi yo nga toli mukulembeze. Ibrahim Bwega yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV mu Kampala.